makuside ya abana mbalamusiza mikwano gyange ndaba faces nyingi zemanyi then ndaba ne faces nyingi zesimanyi naye nsanyusa obalabako mikwano gyange benkola nabo music Nubian Lee, Southern Magic, Selector David n'abataliwo wano mikwano gyaffe producer Pademan, producer Tony Halls ne ba producers abalala bonna bwetuba tunyumya bansabye muwulireko ku ddoboozi lyange nga Bobby Wine. So I'm here to talk to you as Bobby Wine. I'm sure you've heard from me as the president of the country, but still I'm an artist as well. Banji ba artists ba fan ba music waffe nga batugamba mwatuyimbiranga nnyimba ezitunyumira ate ne muntu wano obubaka mu nnyimba. So we still do music, of course tuli busy n'okukola emirimu gye tulina okukola naye nga kyakola ennyimba ne recently twafulumiriza yakalimba era every once in a while tujja kuba tubawayo obuyimba, but there's been questions ate nga bomanyi nti kizibu okuwa various interviews ku buli omu ow'enjawulo kummwe ate nga tuba twagala okwogerako nabo, so sazeeyo tuweeyo zino eddakiika entonotono ntekingeeyo questions mbyanukule n'emikwano gyange. Keep it respectful, keep it decent. Watulina abaana bato ababeera balaba bye twogera, njagala nnyo ocommunicating ebintu ebiyamba industry yaffe n'eggwanga okutwalira wamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kati kiki muŋŋamba? Oluze kuba dda togwangamu bubuuzo bukyokoza. Anyway, Nalumansi mumuwa obudde mujja mutegeera ajja kwejjayo okitegeera mubeere bagumikiriza. I'll talk about the lyrics. Dan Magic, your producer, and I will get up with the music and the production. Naye ffe kuva dda music waffe tetuyimba just muwawa wabula tumakinga sure netukola oluyimba communicating eri abantu ab'enjawulo. So of course that's a love song nga bwe waluwulidde naye era luli philosophical and poetic. So nga bwe tubadde nga tugamba buli muntu bwe tuyimba buli omu abeera eyo n'apikinga mu kyapikinga. Kakati gwe kyoba opikinzeemu kyekyo toli mukyamu. Njagala ogamba bannayuganda n'abatuuliza, trust your instinct, trust your brain, trust your interpretation. Bw'oba ofunye obubaka bwebo mwoyo waayise okukwatako. Naye nga Nalumansi yajja kwejjayo mujja mulaba at the right time mumuwa obudde. Sebo Dan Magic. Ask them, or I'm going to challenge them to go and listen to the big revolutionary sound from South Africa, the sound of Yvonne Chaka Chaka, the sound of Laket Ruben, the sound of, you can mention all the top cream de la cream artists that were revolutionary by then, and you compare with our sound, and you compare with what we put out there. I mean, we know exactly with our team. I know the artist I work for. I've been working with him for the past years, and I know exactly what he puts out there, and that is what we give to our audience. Of course, there are few who are complaining about that, but next time I want them to use a sober mind while analyzing some of the sound in this industry. Thank you. By the way, maybe just to add on, on Dan Magic, I've learned over time that olina okusalawo lwaki okola ekintu. Ffe tukola ennyimba, one is communicating ate ekirala having attention. Tetuyimba just muntu kunyumirwa. As a matter of fact, abantu abatanyumiddwa luyimba olwo bensinga okwagala. Njagala nnyo nnyo abanyiiga kuba kitegeeza ntegedde. You know, I understand that Magic were very offended bwe undermining a production ye. Nyantenze njagala kukongratulatinga kubanga producing oluyimba ne lufuluma mu ssaawa ebbiri ezisoose nga buli critique amaze okuwa analysis. What more do you want? That means it has communicated. Making sure buli omu awulira oluyimba olwo ate abawe ne kirowoozo kye mumujja okutegerera nakyo buli awo kinabayamba okumanya Nalumansi yani oba Banalumansi be bali.
luyimba olwo lwennyini kiteekebwa ku ku luyimba olwo lwennyini omuntu ayinza okwebuuza lwaki mugiyaniri teyabaddemu ne layini ate nga tukimanyi muyimba babi kiseera ebisinga. Si buli buyimba nti nina odubeeramu naye ate era owuliriza ennyo oyinza okuwuliramu eddoboozi lyayo. Sometimes seetagisa kubeera mu buli luyimba kubanga n'ennyimba zonna era okubeerawo tuzikola nga ttiimu. Oluyimba lugenda okufuluma nga lulinamu emikono mingi. Kati for this specific song mulimu omukono gwa Jajja Paddy producer, mulimu omukono gwa Tony Holtz, mulimu omukono gwa Dan Magic, mulimu omukono gwange, mulimu omukono gwa David. Nti kino ekintu tukikola collectively nga team, so ekintu kigenda okufuluma ng'abantu bangi nnyo abakitaddeko emikono gyabwe. So in one way or another neweesibeeramu ng'eddoboozi lyange liwulikika, I'm part of that project.